wani. Tocha agala kunywa chai. We mikuta nyekela ngotani kukunga nyazikuse. Sagala jagala genda kumulimu. Buli kakodi yoko kona kona nechiba nechigana wano kunywa chai. Nechigana kulie mmeri. Buli chimu tata nchitegedi. Nchitegedi lero. Tolo woza nti no mtu. Wabela wawa, wabela tamanyi. Nalina kusadaka siso buli chimu nchitegedi lero. Ogusajyo gwenzo gutategere kekagunu. Ononya sobya mwana wange. Ononya kunzi tira mwana. Lwaluko lwe mulimu ne mukazi woli. Bibadde kigemba hiyo nje woyo ngawe mutunulide we mulabyemu. Bibadde kigyo yinzo kundetera wano. Naye kati angulungu talira kambuza hovawa. Ngagwani bo bibusa. Naye stiru okyali oli omusiru gwemmanyi ate ekyewunyisa nti wagatta nako. Naye olaba akakamanyiiro kakomeera ewammwe. Wano ndi waffe togenda kummanyiirirawo. Nange nkujjukiza nti wano wajja kukola. Okitegeera mukwano? Ekyokubiri gwani yagamba nti Uganda ogenda gitambula ogimaleko ng'okomba bokisi. Ntamu ku ntamu bikopo majiiko okombye fooko. Kati gwe bakugambye nze nalugwama nsobola egy'emirye. Tokyerabira ne bwe nkomba bokisi nze nkyali mwana muto.